ebi connectinga ku nsi y'omwoyo naawe oba olina okuba ng'oguddewo omukutu ne Katonda. Wabula ebiconnectinga ku nsi y'ensi olina okuba ng'otaddewo enkolagana n'ebyensi. Amanyi ebyafaayo ebikwata bitu. Amanyi taata wa Yesu yafaddi ow'omubiri Joseph yafa Yesu alina emyaka 22. Kati ebyo tebaabitutera mu Bayibuli eno. Kakati atenga bikuru nnyo kubanga botamanyi ogenda kutomera. Omusumba yino teko kubanga olina information ya sachula. Olaba amawulire, ng'osoma amawulire, ng'omanya ebigenda mu maaso ku mikutu. Kubanga audience gy'oweererezaamu endiga ebiraba byo. Ojja kuswala. Okay, atubaniriza mwenna abali ku Unique Media, mwenna gye musinzira okubanga mulaba. Mwenna gwagula datawo n'ogamba kw'olaba ali ku Wi-Fi, n'ogamba kw'olaba waayo obudde okugamba nti kandabe Unique Media ate mbeere nga nsuubira okubako kye nfuna nga kyakuyiga. Kituufu, ebintu bye tuleeta kuno byonna bibeera nga ffe tusuubira mu bwongo bwaffe nti tuba tuzze kusomesa era nakuyigiriza. Gwali eyo ng'obiyigiramu tukwebaliza ddala. Agenda maaso, gwali eyo ng'obitambuza namba content abiri ku channel eno tukwebaliza ddala. Gwali eyo nga opinga newekiteetaagisa opinga naye tukwasa Mukama Katonda nti yabakuya atuyamba akutukwatireko. Roland Sseluyima yali ku kamera nga programu esembyeyo ebbiri yabadde akikwasaganya nga ntuuliddewo okulaba nga ate emirimu gigenda mu maaso. Mbeebaza mwenna abannoonyaako, mbeebaza anebaga Mukama abampere ddala ddala omukisa. Tumirako mwenna abagoberera Unique Media. Nkomyewo ne mwami Kasirye Alan okulaba nga tetweyongerayo wetwakoma. Jukira twasembayo okukola program, ne program gyolasemba okukola specifically yali ya Easter. So ne tukola Easter message eyo gye nsuubira nti erina okuba nga yakola abantu bulungi kubanga nange nagiyigiramu. JS Medical Hubs balinansa naawo we basinzira okulaba nga tebakujjanjaba. Gwalinamu sukaali, gwalinamu pressure, ayinamu ebikutawaanya ng'omuntu naye oba tonnalwala naye ng'oyagala okukiriminga omubiri ogwo, genda ajja kuwa eddagala. Wagwa ku akisidi n'ofuna enkovu zino ezizimba, naye oba tewagwa ku akisidi naye ng'olina enkovu ezo ezizimba, aziggyako ku mubiri ogwo, sikiri neeba ng'ate eddawo n'obeera ng'ate olabika bulungi. Gendayo mukubire okweza ennamba eziriko JS Medical Hubs. Yangambye olumu waliwo abamukubira ate ne bamugamba njogerako ne Sami Keno. Mukube ku nnamba eziriko JS Medical Hubs, ojja kuba ate omufuna bulungi. Musajja ojjaba oyogera naye, musajja mulokole, ajja kuwa eddagala ate tusabe Katonda abeerenga akubeera ng'ate akuwonya. Lunaku lwaleero tugenda kuba tweyongerayo n'emboozi bano ne testimony eya Kasirye wetwakoma. Wetwasemba twakoma statement yagikola n'agamba bwetwakoma nga batandise okuloga ekibuga Kampala. Makindye bamaze ogifuula nga ye senta ey'omuziki na biki entertainment byonna. Era kituufu tosobola kugenda Makindye awo n'obeera ng'ate obulwa omuntu yenna ali mu entertainment. Kizibu mu waba tabeera awo babiri basatu b'obuuza ennamba yetesobola kubula. Producer bayimbi bonna bali awo. Tugenda ba tweyongerayo naye nga tunaakweyongerayo era nga sina nakumuwa mukisa yeyanju. Njagala kugyawo kino, njagala nnyo tubeere nga twetegeera kuba kye nzudde mu balokole kiri nti omuntu baba bamwagadde regardless of what he or she says, bajja mukkiriza oba bituufu oba bikyamu, oyo waabwe. Bwe baba ono tebamwagala oba nga bamukyawa ne wajja ng'ayogera mazima, tebajja mukkiriza.
zeno ndowoza Katonda takola wati ekirala waliwo abagamba kimujira kino kimubika simako ekiriranya simanya kola biki biki yogera kimchogere straight njabagambe kimchimu there is life after YouTube samike wenva wano amazo kola video ne mujiraba mujinyumirwa obaba mune mutajiagala kisinzira samike nino obulamu bwange kati gwe welowooza ko wekka watudde tigoyina kyoyagala okuwulira naye nga tomanyi implications zekireeta eri akyogedde obeera tolifeya ekirala wojja ku channel era twakyogerako nali ne mwami Kasiri STA gwayogedde byoyogedde you own your words ekirala lwaki sagala nnyo ku bintu byakwatula nnyo mannya g'abantu tiriza brand z'abantu in fact abamu bafuka na zi business erinnya naye nga business nga ziriibwako abantu bameka kakati wojja n'oyogera erinnya ly'omuntu just in case nga tolina ngeri yakukinyonyola n'olikoonako okuggyayo meseji y'obulungi senga mu kampu y'oyo omuntu oba omuntu oyo yenna noonyako ng'ayagala kubaako kyatereza ku byemwogeddwako gwe tosuubira nti nze ngenda kubeera nnyo nnememuwa tayi nja kumuyita lwa nsonga erinnya lye lya protecting so mwabampita traitor sima ate kati hey, sima ya sami olwaki omanye amazima nze ndi munnamawulire akola gospel content so I'll try and be fair as much as possible ndi mulokole naye nze nsuubira nti mwoyo mutukuvu wa magezi so mulekerawo fe okutulowoozesa n'olowoozesa abantu abatannaba kuloka nti buli alina mwoyo mutukuvu musiru kale mwami Kasiri onansonyiwa wembeera nga kikulu nnyo ekyo wembeera nga ngenzeemu yes. Naye lwaki nkyogedde mwoyo mutukuvu wa magezi era alina mwoyo mutukuvu abanaamagezi n'atulungamya sisuubira nti ayinza okulungamya ebibi kwayitakola nsonyi kitufu naye abasumba aboogerera abamu aboogerera mu linnya lya mwoyo mutukuvu siri shuwa kubanga simumanyi era sinza amugaba wabeera nga kitufu mwoyo mutukuvu yaba ayogera mukama ansonyi naye sisuubira nti ebibafulumamu ebimu mwoyo mutukuvu yabibawa mulekeraawo because enjiri gye mubuulira si nnungi kale mukama yeebazibwe basebo ne bannyabo nsanyusa okuddamu okubalaba ku mukutu guno ogw'enjawulo gukola ebintu eby'enjawulo wayogera n'ogamba nti tusomese mu testimony nali sikirowoozangako naye nange kimpadde okwongera okugaziya that's why nali ndowooza ngenda kuwa just 2-3 hours testimony ya 3 hours eggweyo tambule ngende naye olw'okuba kibaamu okusomesa kyongera omuntu okuyiga that's why nti wano olw'okuba midiyeni eri unique omukutu guno oyinza obutasuubira nga bwe nakola ewalala oba erudawa nti twayagala tugaziyeemu era bwe yali nali mubuuza ebintu bingi namugaba bino ebintu mbikooye mbyogedde nnyo sikyabyetaaga byogera kubanga ababiwulidde babiwulidde abatannabiwulira wewaawo mbyogedde kati ngena myaka 10 naŋŋana nemugana njagala tusomese kubanga mu testimony eyo yennyini mulimu ebyokuyiga enjiri gye tusobola okugyamu nga siku that's why twasalawo era ntandika nga neetondera mwanyina ze sindi kanzigyewo message ye wetonde nga message kubanga saayagala nnyo kwogera mannya ga muntu kubanga nakikola gundi naye ndowooza kyajja mu message nga nino kyogera sindi ya commentinga n'agamba I have followed and listened to Pastor Kasiri's testimony for years. And this is the first time he has mentioned me. I honestly think he's mistaken.
During that time, yes. I was living in Mbale. I have also never been a dancer. So, I think this is someone else, not Cindy Baby. Otherwise, God is indeed mighty. So, nti olwo kuba abantu balina obulamu ne bataagala kwogerako tebalinga ffe abamu tifabamu mukama bayaye mukama yamala kwogera njogere testimony simanyi banakubuulira lwaki natandika testimony kubanga twasalawo obutajogerako ne Roger Mugisha ne tugamba nti ate tukyabifuna ekisooka tubibaddemu tulokose tetukyalina sereza tugenda bifuna tetukyasobola kuddamu kwa society nga n'abantu ebibadde bitugatta bitukoze eki bitwawudde tusigadde tuli ba mikwano najyo kaakati abantu abamu balina obulamu bwe bataagala kwogerako nga babukweka bafiansi baabwe twabukweka abantu abantu balina life yaabwe enkadde that's why ife bwe tuba tugenda mu bufumbo obutukuvu tugamba nti n'okusooka leero kitegeeza ebikadde byonna tononooza bikole ki that's why era nali nkugamba nnyo naye era nga bwakugambye awo na ye kiki kyali yali mistaking so that's why nti ntuuka okumwetondera nti nali sirwa kuyisaawo linnya lye waliwo ekyajja ne kiriyisaawo that's why soogera ekino ky'obadde ogamba nasalawo ne nga nti ne bwena tebalina kyeba kisooka omuloko kyalina kyagenda kukolaki nze mbagamba ekintu kimu nganze kyenkola kusabira bakwano baffe abali emisiri kubanga si gwe olokola Katonda yakola ki yalokola omukyala eyatuyamba ffe okulokoka nze nali simanyi waliyo omukyala eyasaba essaala nze okulokoka naye gwe oyinza okkikkiriza mu bulamu bwe ŋŋenda okunyumiza endokoka gye nalokoka nti oyinza okubanga eyo yali saala naye bwe tunaatuuka ogenda kulaba nga mazima waliyo essaala emabega waliwo omukyala namusanga kitintale nga maama w'omu ku baana be twazinanga nabo omuwala oli bwe yafuna olubuto n'adduka ewaka n'agenda n'amalira mu kuzina okuzinaki amazina kati kibiina kyali kitandika era Roger bye yatandika nabo naye nga mwana wa pasita naye ng'adduse ewaka olw'empisa ze ki ze yali akoze naye maama w'omwana oyo yasabanga essaala omwana w'okolaki yasaba essaala n'asaba essaala kati Lumumba ngenze kitintale kuwa bujulizi omukyala n'ayimuka n'akaba amaziga ne gakulukuta ng'awulira essanyu waliyo kabeka amaziga g'essanyu n'aŋŋamba baana mmwe temumanyi mirundi gye nabasabira temumanyi buli bwe nalabanga muwala wange mumawulire ng'afulumye ne nfukamira ne nkaabirira Katonda kati ffe tulaba bulabi bintu eno naye tetumanyi wa gye bikola ki akyaliyo omwana mwali nje nakolagaka kufaananyiri mwebali abantu batandika obulamu obulala nga nange bwe natandika obulamu obulala nabo batandika obulamu obulala so kati that's why nti njagadde omwetondera mwannyinaze sijja kugenda mu biwanvu kubanga sijja kudda mu bya loni akiiki biki ebyo byona byonna sijja kugenda oyo naye nkwetondera mwannyinaze okufulumya ku mukutu nsaasira era onsonyiwe njakikomya awo omanyize nze ntera nnyo okugamba abantu wano wakankoeza nnyo statement olumu abantu ne banvuma bajja kuvuma n'oli mu mawulire ejakigumira ntera nnyo bagamba nze ndi mulokole naye atali wakajanja lwaki yali eri n'avaayo naye bali basigala mikwano gye era abasabira owakajanja akugamba kasirye tannavaayo era n'akuwa ne vasi mu bayibuli n'akugamba tosobola kukolagana na kibi nga gw'okoze eki naye weesanga nga abalokole ng'oggyeeko comments wano n'okuvuma olumu n'okuwagira n'okupika weesanga nga bali be bayita nti be babi ate nkoye sinali yemu kankireke gogirese ari gogirese kankoye sinali yemu omwana wange yali mulwadde nga manyi bwe twali twakalokoka twalina kilasi kikkirize nti twalina kilasi gye twalimu nga ne bw'oba olwadde
eddwaliro liba kujjanjabiramu Kololo oba kusindika Kenya mwaga kana nga ye class ge mazima kubanga radio je twali tukolera ya class insurance je batuwa kila yeyo jolaga kakati omwana wange na jarwala naye nali maze weeks 3 by then nali ndi ku Dembe FM ga jenkola naye nali maze weeks 3 sula ku church nsaba ekaunge zinengena nenkola nenkomawo jukira okola mwezi ulinda mwezi kati bali bakanzi ba milioni zanga 3 mukaga mu Green and Banka nga bajigadde kati ngembera teli yako kati wentandika okulaba nti omuntu obwavu bukola ki nengende womusumba nsika amatundu bali njagala eyo life eyo eri loko njinyumirwa nengende womusumba musabe yo mutwalo gumu ninye boda ngende mu town ofune sente ngene funeka ATM card ufune yakachi akasimbi kubanga naina ka kasimbi somewhere omusumba yanga na imwe muloza fetu na era ngatulabirira mu chokanga omusumba oyo kuba mumanyi mumanyi omusumba oyo nga jewali nga josabira owereza owereza atendo ki ki ni audience nze kuva dandiko favor echo nchebaliza katonda nakugana omutwa sam yanangira nangama nzikirire wansi okole nime ntemettaka wali wansi bampe 133 buli runako ze bali bawa abanze omutwa nze sirimanga ko bucyanganza ali wa sibimanyi nze gwagama nkole ki nayo omwana wanga alwadde banku bidde simu by then ya simu zali ntono nyu azali zakajanga tukosa cellphone ebintu nga sibiki sibironi nenkubira omuku bayimbi mikwano jange yali aha nemuga muganda omwana wange mulwadde naye wano wendi ndi stuck nanga ba jango sanku nando zuwa yangu wakwata kabodo sanku nando zuwa na kuocha nampe mitwala aga ata nata kwa makumba mitwala nanga wali kaba mwe iwa sigaru manja ayo nansimba kuba nasigala manja ayo kamuchitumbu kunyimba zenali pandise nansimba na nyongere mitwala emirala ameka ata nanga mendala tujalaba tuja kulaba tunako ochegede kati nagwa njogera mazima marokoli Mama said, "Nagua mo kumala wiki says, ngovoro kore mbovu dem. Naga wana ngovoro kore ba silk. Tiba ina magiz. Ola ba? Weto gele mtu bin. Reality is, ize. Sibo na, nenze, mubu abalo kore, bewa chasi nzo busosoze. Bambi si chirunja, tena mukama fedja kutugata. Abalo kore ba sosola. Abalo kore teba gumi kiriza. Abalokole tebaagaliza wetuteteereza ngaffe aga Katonda muggulu nebye twogera bya bwereere bwe tujye ntugulire enjiri tukola ki at the end of the day osanga omulokole nga asaba asiba akola biki nenge futwa obutaagaliza ennugu bye bijjudde ku mutima kankuyambe nze ndi musomi wa Bible ndi musumba mu Eden Revival Church ya Savira. Ndi mu Bible College ya Bishop Mark Makumbi ni mzee mitara. Ndi mu kusoma diploma yake. Na ye maze genda buziba mu Bible. Wanji wentegerede wali we kintu mu Bible twakibusa amaaso. Atenga baloko kintu anu bade tukwata. Ki? Bible yegamba bweti. Simancha wandikwa we kiri na yegwa koti ngomanyi we kiri. Bible yegamba bweti. Ndi bwobo line ensonga ne muganda wo tugezaako nokuleta wadde kiwebwayo kuki kukatuti soko maloku ndayo otereze ensonga ezo oyokosi je maso ga mukama kadem bwobo line ensonga yonna ne muganda wo totawana kwata sente zo na kiwebwayo chonna ntinginda kuteeka muki mu maso ga mukama kuwani soko ndeyo omaloku tereze nsongezo chezo tawanira bwerere kanolage nakusima sadaka yeyo nebono bo wadevu kadde 10 njogera mazima marokole bujja kuita wisito jja kufuna mukisa wadenaka muchachi mosango omuntu enjale muruma yasuze taina chalia nero taina chagenda kulya taina subi simulokole azze muchachi omusumba omubulira njiri kulokoka tagenda kuuliriza because right now chayagala soko omuwe mmere alyakute then omubulira ekigambo kya Katonda
nina ekintu kye nateekawo kye tubadde tugezaako okukola. Abantu bwe bajja mu kyaki edda omusumba wabangawo nga bw'omala okubuulira nze ky'ova olaba nti challenge bagirina nnyo gye mbuulira bwe bampita okujja okubuulira nze sifubutuka misinde kuddukawo kubanga era endigezo zigenda kusigalawo nga ndigazo owa omuntu obudde oyogereko naye sina gwe ngenda kuwa namba yange yasimu sina gwe ngenda kukolaki omusumba luli wakikolanga ng'otuula n'owuliriza abantu kiki kyayogera era n'omaliriza ng'abaana babagalina okubagamba kubanga tuwaayo ekimu ekikumi n'ekiweebwa ennyumba ya Mukama ebeeremu emmere nga n'emmere gye banaalya naye abaweereza baweereza worship team abo boolaba ne bazina amazina worship team ne bazina amazina n'akacupa k'amazina kabula naye nga yeeyambaze okuva ku ngatto olugoye okukati eyo sitebeera feya lumu ozijukiza twali mu studio like nakanyumiza nga toliyo twali mu studio twali tulina obulango bwe tulikodinga kakati omusumba omu waliwo time yagabiranga ennyo amasimu yayina olukungaana lwe ng'agaba amasimu gano iPhone eziriko nga zigabira abantu kakati omu gwe twali tulinaye mu studio yali muweereza we n'ow'amaanyi ku kituuti lwabakaaba babiri era y'omu kubavuunula naye man of God tuli mu studio bamukubira essimu ajjayo essimu ng'essimu efaanadda bubi nga nfuuzibu kakati twali tuline omwami omu Ibura kyali yali Ibura Ibura Kadanke namubuuza naye omusajja asiiba agaba essimu lwaki gwe takuwaako emugwe mmwe abalina osooka okufuna okitegeera eyali ali wali gwe baali bagamba omukyala nakkakkana nga talina kyagenda kwogera naye nga kiswaza tiwandisuubidde nti ennyumba yo yebeesooka okuteerera nga tonnagenda walala tuli mu mbeera ng'abasumba bafa nnyo ku kifaananyi kyabwe ebweru okusinga munda waliwo omusumba gw'emmanyi kyaze n'agamba senga nali sima bino byakunoonya content views ebweru alyoke naye munda embuto eziri mu kyaki nga zize nkuwayo sinali emu aliwo omusumba eyankyaza nze ngenda okubuulira kanisa ye nnene alina ne radio aziza alanikaseranduulo nazifuga atuuka mu kiseera nga bagenda kuwa testimony enjiri no yafa ku olwo olunaku nebawa testimony n'omukyala w'omusumba n'ajjiramu aga neebaza katonda olw'omwami wange naye mbadde nsaba katonda olwaleero omwami wange addemu ayatula obulokozi gwe nze kennyini nasiririra mu katebe wendi bwe nti kati nenga obangenda ku nempulira nga ekkanisa yanyogoga nesirika bweti naye abasumba bakalu sebo yakalu nayimuka nawakigatta nanoonya wakizingazinga namala nga atakigiza naye nga singa mwoyo mutukuva nyamba natanyega ku mukazi kyayogedde kati nze nali mugeze enaafu nga mmanyi nti bwe naabayita baveeyo okulokoka tebajja kuvaayo kubanga eyo efyoli tugikozesa naye mbagamba nti abaayi kubigenda mumaaso mu ggwanga mubiraba ensi etabuse maka gaffe gafuse ekizibu ffe ennyini abaweereza abakkiriza abaana naddala abaana kisusse kati ŋŋenda kusaba abaana mwenna abato abali wano mukwate mu kifuba kyammwe tugenda kwenenya tuddeyo eri mukama twenenye owuli amagezi ge nakozesa neŋŋamba si baana bokka naffe abakulu tukole ki ffenna ate bw'oba omanyi nti oli muweereza ffenna banange tutambula tusobya buli kaseera nayatuza noonya nzizeemu omusumba mwatuze ate sayatulire muli munda mukaki kyenakola nenjatuza abantu obulokozi nkugamba nero nakikugamba nti nze buli wenfuna omukisa okwatula njatula because manyi nnyo noona ontegeera naye nkeera nnyo okutugamba nti omusajja omuleeta tongereyo ogundi nayeene gye tutandikira waba wakulu by the way nze bampita okuwa testimony makanisa gye ŋŋenda si wabuwi testimony
nsoka kubulira njiri mbulira njiri yange yaddacheka wakati wa satu maro jibulira abantu tusaba no mukisa nintandika testimony ekyo nja chiva ko nanga abantu abalokole tulokoke yes abalokole tulokoke kale kakati anjagala sindi tumujiwe era mwebaza by the way kusongemu anti following yajira bana following na tena ata nabasivu nabasivu na atateka ombera na jogere nsonga ye era ne tujifuna era tujikilialize webale nyoma kakati njagalo soko jewo kino mwani wa mwita Katongole Simon ayabuza yagamba thanks badia how I like to know whether okwalula abalongo is godly ayechabuza okwalula abalongo chabwa Katonda kakati waluwe mpisa ezobuntu twalina ekintu kivira dala ebintu byonna ebikolebwa mu Buganda 90% babi jamu Katonda nenga bitambulira kunono 90% babi jamu Katonda babi jamu Katonda bisigala mu 10% babi jamu Bible babi jamu Katonda 90% ntinga enkola bweri bwaje bakola payo aha kakati ikisoka Katonda yawa magezi yaba wa magezi before nga ne dini tena jawa bakolanga okumanyagana Neba manyagana anti kati bwe tukola bwe tuli. Nese katumala ntuzaalo omwana mtu nazaalo omwana asukka womu. Kiba kiri beyond. Kati fe mu Bible gye kiri tukirina. Omwana wa Ibrahim. Isaac gwe yazaala. Isaac kutugoberera. Yazaala abalongo Jacob nani? Ne Esau. Ago Bible ga mama wanga abiri ge gali galuwanira. Muki? Era bwe bazaalibwa. Mama bakola ebya family ne bakola mu Buyudaaya bo bakola abana ne babatwala ne babakomola abana ne babawunga yo ne bakola tradition nga bweri era ebintu ebisinga obungi byagenda okujja wano abaganda bali bafunya amagezi nga babawadde amaki amagezi Katonda nga babawadde amagezi bakola batya ebintu bino kiringa ennyambala embugo gye zaava buli kimu kati ekibuzo kya muganda wange ebintu bino byaliwo kati ekizibu kyebirina bebana abajja batandika obiteekamu enkola eya kalogo kalenzi ochegede kwalinga kumanyagana mu famire ekyalo kimanye nti abaagundi bazadde abaana babiri abalongo era nga babategekera ekijjulo ne balya nga Ibrahim bwe yakola kuki ku Isaka nga Isaka bwe yakola ku Jacob nani kati bo bano kye bakola nga batandika obiteekamu ebyeddogo basenga kati ngoli akandi abaguni nawo ne bazaala abalongo waliwo ababazaala continuous nga buli luzaala bazaala abalongo kati abantu batandika nga okuwulira obubi kati ne batandika okuloga ebintu bino babiteekamu eddogo ate n'eddogo lye balogesa muddo guno Bayibuli etugamba omuddo ddagala tugulye na mmere naye kati oli kyakola addira kayaayaana n'amuteekamu katungulu kyumu n'ateekamu kaamulali n'alyoka akola obutwa kyekivaako obuki obuzibu ado yaŋŋamba nti eddagala lino ery'omuddo ne bakwata okuloga toli aba akutta ekika ekimu n'akigatta n'ekika kye kitakwatagana nakyo kati ebyo bo abiraba n'amanya nti kati singa nkwata kayaayaano ono kati owulira muganda wange gw'oŋŋambye ono era nze ŋŋenda kumunoonyaako mukyala wange Alusa Zimulumi Banga Deni JS nze nanke nyini kati nina emyaka 49 nkuze neetaga okukola omubiri ogukola ki ogukiriza oba oyagala oba toyagala mulimu ebiri gundi naye mwana tekikwewunyisa gwe guno omuddo gwa n'akwata omuddo n'amanya nti bw'ogunywa gufulumya ebikyafu zeze empeke z'olaba batumuza enzungu ezikola ki kakati challenge weri nti bannaffe obutaagaliza be baleeta okukola ebintu bino tekati okwalula abalongo kubanga baatandika okuterekanga ne bagamba nti abaana bano okubanga balamu tukwate ebigali tubateremu ebigali kati olaba batandika okugira ate jjukira Katonda wa bujja Katonda gwe tulina okuwa
gutubwa kino kati ekifo kati kastaba ayongera mwawo we wavu obuzibu. So is it godly now? Of course kubanga kati akuwadde abaana febe batatu wakati msami ogenda kuzaala abalongo tukirize tugane nga tugana obatwala yo masoga mukama bawali era nga tulya nekijulo ngo tufumbide tugenda basitula tuba weyo mu masoga mukama. Aha, kati challenge weli ntibali enkola zebakola kubanga bo batuka ekironga bakuba obubina bwene togenda nkomu kwanjula ba creating enyimba nazala ne sezala kati bakolira ddala ebyekirogo kati ebyo bye byayingiza mu bye bireto kubanga ki naye nga ki kirungi kikumi ku kinnaakyo okukwata abaana n'oba wayo kati nabali bakwata abaana ne baba wayo naye mu nkola eyo so mu nkola yawe eri okwawula kubeera nga kwanjula balongo bulungi nnyo eri Katonda nti we baluwampadde bano ate n'eri abantu okulaba nti famire eno yankizo yabangamu nti famire eyo n'aba n'awasa bakikola nga bakigendedde n'aba n'awasa beekoneka eyo efamire evaamu abalongo okisegeera its egundi egatta n'olw'ensonga eyo challenge weri nti enkola babikolamu kiringa kati tuzaala yes kati kiringa bwetu kati tujja mu chachi oga nti omwana yani nti yesami netumusabira netumuwaayo okimanyi nti naffe buli bwe bazaala abaana wano mu Buganda bwe bazaala omwana bakwata akalirake ne bakatwala mu lulagala lw'ekitooke kya Nakitembe ne bakati kati ebyo ebivaako obuzibu nti abantu ne balogeramu omwana n'akulanga bamuloze n'akulanga bamuwonze eri sitaani naye nga tebamuwonze eri Katonda kati awo wava obuzibu kati kuddayo kusomesa kati abasumba bave ku bino ebyokudda mu kuyombanga n'abantu bave mu bino ebyokuddanga mu bakiraba katya bino biba okulumbaga n'abantu batereze bantu babasomese bino babasomesa abantu bave mu bintu by'okuloga gundi kati omwana ne bw'ona okwata akalira keno kagira feno tujja mmusabira ajja kufumbirwa kubanga tukikoza akola ki kubanga Katonda yagaba abasajja kati tutandika okulaga abantu abali gundi omuntu naye aveemu enkola omuntu aveemu enkola eyakalogo kalenzi so vula begenze ekendeera kyandibadde oke but the problem is bagattamu kalogo kalenzi that's a challenge. Okay, then ona agamba brother Sammy kindly ask Alan, is he still using the other sense, yomukaga, godly way, or it is still satanic? Because he said he used it to see the dark world. But since God has delivered him, is he still using it? I love you, my people, because you're telling people the truth. Onoba muita, bamuita akiki, Irene. Irene neyanziza kibuuzo no kikulera buli gyengenda bakimbuuza nafuna okusoomoozebwa kwali kunene bwe nalokoka jjukira eno sense ey'omukaaga gye bayita supernatural sense era yeyanyamba okumala emyaka 23 nga siri America kati nakonekitinga spiriti yange sense yange eno ne spiriti yange nembikonekitinga ku nsi y'omwoyo nembanga omuntu osobola okubeerawo nga tolya mmere nga ndi mu bintu ebiri satani yeyanyamba kakati kino kirabo Katonda yakigaba nze mu kusooka nali sikimanyi era nga ndowooza nti dogo kubanga nakula mmanyi ebyo nti nze ninakuweereza sitaani era nga mmanyi ti eno sensi yaani kati sitaani tatonda nga y'omuntu kati sensi eno ey'omukaaga nali ndowooza ya satani kati satani yakwata gifti yange eyo n'agikozesa kubanga okola ebintu ebiri extra n'otandika okugitiisizaamu abantu kubanga olaba ebintu ebisukkuluma ku byaki ku bya bulijjo sense eno etera nnyo okugwa ku kye bayita calling ku musumba fact nkulidde nsaba nnyo Katonda akuwa ekisa okole programu y'abasumba kubanga n'abasumba 90% nkyogera obanga 95 oba 96 tebamanyi na calling yaabwe si basumba ng'ate bayoza basumba kati Katonda bwakufuka kamafuta n'akulondayo okubeera omusumba wangi ajja kuyita gundi omusumba akwanointinge naye ye wakulondera mu mwoyo aba akuwadde sense ey'enjawulo egenda okulaba ebintu ebisukkuluma eby'abalala ayina kyakugattako oba ntegeerekese
katonda wa kulonda nti ogenda kuba musumba no ba anointed oina kya kugattako ngate banna bana kufuka ko mafuta yaina kya kugattako kati abaga oli mulonde na ye that's why bible ganti abaite banji na yabalonde batono yes kati awowe nyine yaba amazo kwaula ngakuwa de gift yenja wu kyovola bagenderera nya basumba abalamu eroli yambuza ntegera nti abasumba abalamu na abafu omusumba omulamu abaine omwoyo sense yomukaga so olokula bichintu echi alaba chota alaba erabo watuka musawa ya deliverance kire kiyamba anti katwa kubanka tonda mu connecting enjiri jagendo muwa mukusoma wane kigambo ngegenda kubako omuntu gweyamba nge connecting ana omuntu oyo agendo kujja mu kibiina kati bwatuka ekisera nga kyakuyimirira naye ndi kati tugenda kusaba omuntu oyo abere delivered ogendo kuulira nga agamba tina yegundi wanompulira waliwo omuntu olemedde yo naye oli bwoti ne bwoti ne bwoti kati bwawuliranga kisusse ng'omuntu oyo alemedde kwango oba oli connected ne katonda aba asigala gamba jyali kati nga gambo ayambadde olugoye bweruti akoze bwati ne bwati oba oyagala bwati oyagala oba oyina okuvaayo ate ekyo kyayogedde mwami Kasiri tekiri ku mmwe abafere abategeka twogera kati kubaliyo kubasta wali byadde alina calling y'obusumba tetuli ku buwo abapulantingamu nagamba ndaba wano omusajja nerinya bakuyita Roland otudde woti ne woti tetuli ku gwe tuli ku calling entuufu ng'oli ali ku byadde kyovola Katonda akugamba gendo fukeko Samuel ya mafuta musumba mulonze nze saagala musumba na ye chantu kako ngandye seguku ku prayer mountain na kunyumiza ku story iyo ndoza ekirero ekya kanga tusaba katona nayo gera nange nti nkulonzo kubera omuwereza wange na yebo yayogera nange yayogera ne kati omuvuka musumba amuita Kalori no mwalo liye yafa yayogera nabantu basatu nti oyo mwaude okubera omusumba ne mmale emyaka nga tebanfukanga ko mafuta ga busumba nenga ye yakola ki yakulonda eranga byenjogera omuntu otambula patamuzo omuntu akwenda ei musumba ngundi ngakulya tobya kubanga siri musumba naye nga ye yakola ki kati ekirabo kitandika okulabisibwanga mulimu gwe kanzire ku kintu ky'omwana omuwala kyabuzeza ogikozesa sensi yange eno yantawanya nnyo nga ndokosa nasigala nga ndaba ba agent jukira bwe bawakalokoko nali sibitegeere ebyobulokole kati nga tenda ba agent nga bagenda ku mission kati nga bagenda mission sikala nkutulamu jukira abantu yigirizo okusaba kubanga twali ekansa namira kuzenda nga abantu yigirizo okusaba batu kusabira mugo kwesabira okwerwanira olutalo weka kyekya tusuzanga mu kusaba kakati nga bwe mbalaba ba agent nga nsigala nsaza mu mission ze bagendamu kubanga nkya asobola okubalaba nga ndaba nti kati ono agenze bwati kubanga omanya kubanga ne bwakuyitako bwati weve yita uno omanya gendo connecting nga ngolaba kyakola kiki omanya nti kakati ono kamukube nemese mission zagenda kola ki kati kintawanya ne kintawanya ne kintawanya bwe kyantawanya n'enzira ye wa musumba ne muga musumba nalokose kati by then nali kansanga Miracle Center naye nagenda wa kiwe amutesa asira yali aze kubuulira ku Fido Dido ku plaza iri wansi ne tuka ne muga naye musumba go wanja tuzobulokozi mutesa asira yanja tuzobulokozi ne mugamba naye kino nga kintawanya nalokoka ne mmanya nti mwangamba bye nali mpereza sitaani byakola ki naye ate nsigala nkyala babaki ba agent sigala mbalaba kiki nangamba ebintu bibiri nangamba nti okuva olunaku lwe walokoka ekyo yasooka yagamba nti sitaani si yennannyini kirabo ekyo ekyo kirabo kiva eri Katonda ye sitaani yali yakitwala akikozese ekikola emirimu gye naye Katonda yagaba ebirabo eyo sensi gy'olina ey'omukaaga yawa Katonda kubanga yakubululira n'olaba ebintu ebyaki akubikkulira ebitali bya bulijjo second buli bw'olokoka n'ogamba nti ze Alan Kasiri ndokose awo buli kyonna kye wali okozesa amaanyi gonna ag'ekibi ge wali okozesa kolo gakola ki gagenda kazibere kati nze olaba engalo zange zasigala zikyali kubanga nazaalibwa ekyo kyenkola ki naye tezikyayirina action tezikyakola olwo nkozesa ki bw'amala okuŋŋamba bw'atyo nga simatidde nenga nedda ya Katonda tebiri bwebityo naye sibimanyi nenga nene kangene na kyakoze eki nabanzi jangwa ku musumba oli gwe nkubuulidde kati bwe nagwa mbivaamu nva mbulokole wiki says satu
kati nzira mu ntakule mabega bwenti nenga akusudde musumba musumba ati nzira mu ntakula nzira mu kole milimo jange jina kolanga nzira mu ntakula bwenti sensi yange connectinge kata bichakola kapuliza sichayunga nibuza chichi ni ntakulanga awo nakoleranga ningaone mwenzayo mu bala ne ntula ntani ko kusika spells ngabwe nakolanga katepikola tabiga tabiga chichino amazima sina gwe nabulira sina gwe nakola naye nagwa ne nzirayo nenge ebintu byange tebichakola chi bichagatta nenze jukira omusaka kiri kya kola chi nti wa disconnecting na dikate chitegeza sichali ko chovola ba oli ali ambuza roja mugisha asobola okudda yo naye abatacha ina mani gali gabadde akozesa kubanga baba gakujeko Katonda abachi kujemu acho kujemu icho chikoze echi. Kato cha sola kudamu connectinga. Mu Bible omulimu echa waandikiwa. Simanyi wawe chiri. Ate saregedenti emboze negende iyo. Nandi badenzi ze chikoze echi. Bible yetu gamba. Nti ebi connectinga ku nsi y'omwoyo. Nawe. Obo ino kubango gudde wo mukutu ne Katonda. Wabule ebi connectinga ku nsi y'ensi. Oyino kubanga otaddewo enkolagana n'ebyensi. Kyekyaleetera okusazaamu okolagana deep n'abasajja bano. Nga sikyatuula ku byoto byabwe, sikyasobola kubeera mu gundi. Kati ne bwe naddayo nali sikyagatta nga bansalayo dda. Bwe banetiwaaka yatemebwa. Naye nga nsigala ndaba. Kati kyekiri ekindeeta nga senseni ey'omukaaga kino kyekola. Kitegeeza kiti godly what says. Naye olw'okuba nali simanyi nsigala mbalaba nsigala ng'okola waliwo ogenda nagenda ejjuba ewaŋŋambeera era ejjuba mu kuweereza kyekyavaako otabuke oyogera obujulizi n'ogira ng'olaba abantu so ba ejenti asatu mukaaga mbalaba mu kanisa batudde bali mu busonda bakola action nziraba zonna nga Katonda wa pana bantu bamayina kino mbuuza ba intercessor nga ba intercessor baagala kulaba ku Alan Kasirye nabo batudde wali eri kumbe luno tuba mission that's why bwe tutegeka crusade ne tugenda ku crusade ba intercessor mulina kusigala wansi mwegayirira emyoyo egyo gikwatibwa abantu basobole okulokoka kubanga ekikwata abantu ne batalokoka gyegye emyoyo kati omulimu gw'aba intercessor kusigala eno wansi kuma kyoto ribosa kulwana so si kulaba muyimbi kubanga twalese Anyway, ndoza echo nchajirina ndaba byendaba naite chakola azim tachakolera ba saji sobola jikozesa ngabwe najikozesa ngapo naye kato solo jikozesa no bulunchi nyone nwana lutalo era nembulia naba somba ntina omuntu bwati ne bwati si mulungi kati mbabulira nebo batege bubakwata abantu abo kubanga bubakwata obubi ajja kuswaza asasa mazechi ajja kulumba indirect no buzi so jikozesa for the good now. Of God kale ono yangamba lakawa naba lumu kuteku amanya gabaga gajira mwaga aga ku YouTube nenda bako end time end times awakening I don't know obaye chinyaga Pastor Alan stop reading amplified Bible misleading aha chechiri chowagambi bwana agenda mu kusoma okweyongera ajja kwera abantu ajeetaaga nze nkozesa Bible zine za bulijjo naye nkugambe kati kankubuulire obulamu bwa Yesu twabula bake emirundi emeka sesatu nga malayika akyalira Maliyamu okufuna olubuto twaddamu okulaba nga Maliyamu azaala Yesu Bethlehem kyebuyudaaya twaddamu okulaba Yesu ku myaka 12 nga agenda kuweebwayo mu kkanisa okitegedde nero yali asomesa abaki twaddamu okulaba Yesu ng'abatizibwa emyaka 3 ate lwe yatugira kyaki okitegedde twaddamu okumulaba ng'akoze eki kati olwo agikuba kanisa agenda ogikuba ng'amaze okubatizibwa ali mirimu akola kati tuddamu omulaba kubanga yamala kujjuzibwa mwoyo mutukuvu bw'amala okujjuzibwa sibuge mulundi ogwokuna kati tuddamu okulaba Yesu mu myaka 3 obuweereza bwe nga bwe bwali naye njagala kubuuza amanyi ebyafaayo ebikwata bitu amanyi taata wa Yesu yafaddi owomubiri Joseph yafa Yesu ayina emyaka 22 kati ebyo tebaabitutera mu Bayibuli eno tebirimu kakati ate nga bikulu nnyo kubanga bw'otamanyi ogenda kutomera
Kubango yakubuzize echo twayogera ku chakerode. Eh. That's why yakuletedde chi. Ne bibi namwe biri. Ba ababulizi bengiri genda ba bwotuka mu office ya mzee Mitala alina Bible wezit. Eh. Bo kati chovola bosanga abasajjanga bachi. Ne amplified sijibuliramu. Ah. Era nina Bible zinazabujisoma. Ngisoma nentegera. Yesu ku myaka kuva ku myaka ejo buto yazanyanga n'abana. Ila yakola ngebitu, yakola ngobunyonyo obu. Ya, neyo sisora jisi manga njiri. Njireta. Yabantu tebabi manji. Nukutani kwa kugamanti mwana wa Maria Morogo. Nga kolo ubuntu obu kolachi. Ngu mwana akula mubana bane. Nga asanyusa. Kale. Kumiaka abiri mwebi. Yesu amulekere bajiro. Anti aga mambu ye ya jisomako na ina ajichiri. Kakati na chila wa. Ainzo kuwa yafuna mwezebi chupuri jeziri nazo. Anyway. Kale huyo tumuzemu. Nena na koka kulu Yesu we yagenda oku kitwetogera ko muntandi kwa Yesu we yagenda okutereza church alioka ajirenga bajifunda akatali yes be yali alwana nabo tebali bantu babulijjo bali basuba sira bela mu church gulunji nyo na kwata chiboko na abaga mwe te yakuba bantu yakuba bachi ngabo yagamba Paulo yagamba Petero namuga go sitani vao ama Petero jangu ngenga atude muchi kati ebyo bitabula abantu bo bamanyi chimu kino zayende kati kati wobero wobero musumba kana nanga akuyiso kuba musumba oteko kuba ne knowledge ekisoka kino kan kuyambe mukama wali ba kuyambe ngokola program wena ukibajukiza omusumba ino teko kubango ina information ya satchula olaba amawulire ngo osoma amawulire ngo manye bigenda maso ku mikutu kubanga audience jowererezamu endiga bye ebiraba byo ojja kuswala ojja kugamba nti yebyo yabyesalako okisekede moyo mutukuvu ya mulungami muganda wange Bible yagamba Yesu bye yagamba bya Kaisari bisigala bya Kaisari sajja kutibye kudibya machi mateka nina jama ntukirize ebyo byakola ki ebyo byonna tubiraba oyina okubanga oyina information nze mikutu jino najigana sina mukutu mwendiko okisekede nine ensonga yange eri spiritual ateri personal ateng wonderful lwachi nwana nyo nsigalenga nchali gweto manchichi nkumi miaka 2 mwe katengenda kweze miaka 2 mugumu mbolokozi era omwezi oguja era sami ndoza tujja kwa program omwezi oguja to talk about salvation people they don't know yes serious tuino kola salvation program ya salvation abantu tebamanyi obulokozi bali abavuzanyira mbuzanyisa tabutegera gwe nze ala nikasi ndio mu kubakiriza nti Yesu alokola awonya achusa Bible egamba okuchusa okwatula kulala na okuchuka kulala we ebyo abantu bibatamanyi bono obo ofunya omukisa mukama nga kuwadde omukisa ngo onokola e program ya basumba nga tugenda kwe counseling Bible egamba nti Tu es là. Gwo manyeti Israeli kati yalese. Esawe nkubulire. Israeli ere eweze. Egambye egenda kuleta enwana ya Samson. Gwo enwana ya Samson yojima. Tatugenda. Kati yo four wheel kufana muntu. Ntyo ziriza ntikati kusanya owe natufe. Kati tugwewo. Ejirese kati yezanyisa. Naye abazanyo mpira bajimanyi bajisita simanyi 444 bichi abazambe mpira babitegera. Ufana muntu wakati chikopo chigenda tufeno muntu tuge ufana awe kati waleta ya gundi oyo ya ziba amaso ya Samson anti kastaba agajamu yaga kati kandeta manya amalala kati na ego manjeshe chitegeza kati abakirabye mubiri bakirabye mubiri nenze moyo manje nalabi kati olwedde bakiriza kati katonda jangu kati bajeyo katonda jaruane dulibe bade balwana kali Anoka jeo, I think the child chona echi jeo. Omanyi, wayo gira kuku chenvi. Yes. Wani tunatu ukai? Nenji urangi ya chikona? Na chikona chita mune chita kwa. Mze nangi nasiba ngangi. Kanoka jeo, once and for all to gain the mass. Is it bad? Okay, onobamu itamami joitendo. Yalia ino mchala guavuza.
namuleta ko wano yali abuza ye ngambuza nti brother Sammy joitendo wafono muyimbi simani dako okay. Mami joitendo okay raga brother Sammy ask her how about plaiting my own hair that God created me with chibi okuzi plait chageza ko gamba gaona kuze mvirizo nozi siba ina choga sem bachiviri yo bageda bibagulagule kati gwezizo zikasemuti tewali anti labanga mbambi katonda tazagala kakale zizo zatayagala kati zikole otya nze mviri ze najjako na weleza nga satani nga nsibe mviri za satani eranga tuina ne ibimuzi byazo nga bulivanywa lwa okisibiri tuteko kusiba abane mviri style ze zikola nga abayimbi abambe nabade besagala kuogera ko betulaba ne waliwo specifically ngoli acho sabanyalo sibira teko kuchusa style ya MV ba comedian ya bani bani bakola kati mvili zizo ziba ku mission inga zikola chi nga zikola zine mvili zizo nze najja ke mvili naloko kani ne mvili nya ne nga nsibiye wanondoza gundi ya busibako bamuitanga omuyimbi omuzaire bamuita Peter Samatimbo ya muchazanga bamuita agenze nensibe mviri nya naiza aliza mission nenga jezi semba we wali omulimo era zisusumadde zirino obuntu bwezi kyali kinganya no kuingira mu church kubanga zaina mission yazo era izo bwezi malokola mission ngo zijayo ngokole ndala so kusibe zizo to ina tabu mviri zizo bulungi nyo boza ozocheza kati abakulembeza abamba asalawo ne baganti tujja kola style ya mama Janet salaka vili kafe kabere gundi kubanga abantu bakoppa kati waliwo nakona nga njagala kola bwe kati the challenge weri ebyo byowulidde oba ebyogeddwamu episode eno si birowoozo bya Unique Media nga channel awamu n'abagikulira wabula birowoozo by'abantu sekinnoomu mu kiti kyabwe.